Bwetu soka na akavudde wano musaza kya Dondo ngekibina ekirimbunyiza ekya NRM mu kijaguzo okuweza emyaka 37 okuvali kya Jambuyinza mu ebikujjuko biri mu disitulikiti ya Kakumiro waliwo bakaba parliament abatasemba bikujjuko ebyo omusasi waffe n'abagereka Edith Katwe ebisingawo. Ababaka bano okuli ombaka w'essaza lya Bbaale mu disitulikiti ye Kayunga Charles Tebandeke bagamba nti gavumenti ya NRM ensonga ezagitwaza mu nsiko okununula eggwanga bazivaako dda nga katalaba nsonga ya kujaguza lunaku luno era ono mu bigambo bye asabye gavumenti ya NRM okusooka okwanja ebintu eby'enkizo byekoledde Bannayuganda awo nabo banaajegattako basobole okujaguliza wamu. Amenu nulasigalaba senga wabade we nsonge ntufu nga batu wa assessment obo kugira agiranya ntia NRM bwe yajira mu buyinza yaji okulwana ekita bantu ekiwamba bantu ekikonya bantu obusosoze mawanga ekibba sente enguzi awonange nze yandisose mu kidala nenkuba amazina n'emizire mingi ennyo ngeje abasoga nenjaguzagana amenu nula. Ye Julius Mukasa Opondo ombaka wa Bujumba County mu bizinga bye Kalangala agamba nti simusanyufu nakamu olw'omusimbi gw'omuwi w'omusolo ogusaasaanyizibwa mu bikujjuko nga bino kyagamba nti waliwo ebizibu bingi mu ggwanga ebyetaaga ensimbi zino okusobola okugonjoolebwa. Kozesa obuwumbi n'obuwumbi ne tubusaasaanya mu kulya n'okunywa naye nga tewali impact ekoleddwa so nga sente zino zandituyambye okuzimba amalwaliro. Bo ababaka okuva bitundu bya Uganda ebyasinga okukosebwa olutalo lwaleeta gavumenti ya NRM mu buyinza okuli ombaka wa Nakaseke Central Alan Mayanja Sebunya n'ombaka wa Bamunanika Robert Sekitoleko bagamba nti neje buli eno tebafunanga abasangulako maziga kuba enkulaakulana mu bitundu byabwe ekyali wansi ddala nga n'olw'ensonga eyo tebalaba nsonga ebaleetera okujaguza olunaku luno. Nga point ey'omukaaga bagamba to rehabilitate all affected areas nulira Nakaseke liyale tetuyina masomero constituency number tena dwaliro liri ku grade 4 elimu amagombolola 5 egombolola elisingamu abantu abangi kikamulo sabu county liri mu Nakaseke Central naye tetuyina dwaliro liri ku level 4 kurashina na munana akatonyeze munana CBS radio y'obujaja nze Edith Nabagirika. Ebya nabagereka nga bikyali bityo bwe tugenda ku musaza Buddu bannamasaka abamu abafiirwa abantu baabwe ne boononerwa ebyabwe mu lutalo olwaleeta NRM mu buyinza emyaka 37 Bakyakokoroma omusasi waffe Tomsay Kayinja yabirina. Ng'ekibiina kya NRM olwaleero kiri mu kujaguza emyaka 37 bukyanga kitandika kulembera ggwanga lino babe Masaka bayonoonerwa ebyabwe nga n'ebirala omuli ente embuzi emmere yaabwe n'ebirala byaliibwa abalwanyi mu lutalo olwaleeta gavumenti eno mu buyinza n'okutuusa kati Bakyakokoroma nti gavumenti yagaana okubaliyirira. Bano abakukuluma be batuuze abaliranye enkambi y'amagye Kasijjagirwa abagambye nti ebyalo okuli Kigamba Kasijjagirwa Kirumba n'ebiriranye enkambi eno byafuuka matongo mu lutalo olwaleeta gavumenti mu buyinza kyokka Pulezidenti Museven yabasuubiza nti bajja kuliyirirwa kyokka bakanze kulinda nga buteerere n'okutuusa kati tebalina kye balaba nga ne batuuze bannaabwe bagambye bangi bafudde nga bakukulumira gavumenti eno. Kakoza Matia ngo ono yaliko sentimu wa division ya kibanya kya bakuzaayira omukulembeze mu kitundu kino agambye nti beewuunya nnyo obulyaza amaanyi bwa gavumenti eno. Bakyebaakola ennyo baatuwa amabaati n'obungo obwa yero mu myaka 37 tetulina kye tugabanye mu gavumenti eno. Tusaba Pulezidenti Museveni eyakuba olukiiko Kasijjagirwa Barracks era amanyiwo bulungi naffe tutunulwemu tusasulwe ente zaffe zaaliibwa amayumba gaayonoonebwa n'emirambo egimu ffe twagiziika mu maka gaffe. Wabula omwogezi w'enkambi y'amagye ga UPDF Kasijjagirwa Captain Kasule Sekitto bano abagumizza nti buli alina okusasulwa ajja kusasulwa n'abasaba okwongera okubeera abagumiikiriza nti kuba gavumenti teryaza amaanyi oluusi ebintu byayo birwawo bulwi n'agamba nti sosolya bw'atafa atuuka ku lyengedde. Omanyi abantu mu byenfuna abantu abamu beerimbika n'ayagala afune ekitali kije naye compensation yevaayo nti bajja ne baverifa nga ne bamanya nti ani alina okusasulwa alina kusula kyenkanaki
then ne basasulwa era abamu basasulwa nengejero ebbanga lina lyomaze abantu bonna abaali balina kye bakontributinga nga balina okubeera nga basasulwa oba okuliyirirwa bye bakola oba bye bawaayo abasinga baafuna so nabo babeere bagumiikiriza eba n'abamaze ababadirizi compensation naye bajja gifuna babeere bagumiikiriza. Tomusange Kayinja ku CBS Masaka City. Nga tuvudde yeyo bwe tugenda ku omusaza Kkooki ssentebe wa NRM Rakai Benon Robert Mugabi ajjukiza President Museven by'azze asuubiza abakkooki. Omusasi waffe Ssozzo Kimpirwazi yabaddeyo. Ssentebe wa NRM District ye Rakai Robert Benon Mugabi akubye ttooki mu myaka 37 NRM gy'emaze mu buyinza n'agamba nti mu district ye gy'akulembera nga ssentebe w'ekibiina ebintu bingi President Museven yasuubiza abantu kyokka ng'ebisinga obungi tebikoleddwa. Nga mu bina anokoddeyo oluguudo oluva erumbugo okutuuka erya Ntonde n'enguudo endala eziri mu disitulikiti eno eziri obubi ennyo era n'ategeeza nti President Museven yasuubiza ne bannarakai okufuna amazzi amayonjo amalungi n'obasobola okubeerako mu bulamu obweyagaza kyokka n'agaa kino kisobodde kukolebwa mu myaka gino 37. Robert Ben Mugabe era ategeezezza nti President Museven nga bw'agenda okudda mu mwaka 2022 mu kawutuka 2031 alina ensonga enkulu z'alina okutunulako omuli nga ebbeeyi y'amafuta gy'agambye nti abantu b'omukyalo naddala bamufuna mpola bakoseddwa nnyo nga bali bakozesa amafuta ag'ettaala kati kumpi amafuta agagula ssente zezimu n'ago agenda mu mmotoka z'abaloodi n'agamba nti kuno kunyigiriza kwennyini ng'ekyo gavumenti ekulembera pulezidenti we Kaguta Museven erina okukitunulamu okulaba nti bannansi tebanyigirizibwa kutuuka awo. Agula kyenkana ssente zezimu ne sente zigula petroli agenda mu benze y'omugagga. So ne kiba nti tewakyaliwo njawulo wakati wa mufuna mpola oba omunaku asembayo n'omugagga avuga benzi ng'ateekamu petroli. Tusuubira nti mu kisanja President kyagenda okudda ekyabiri mu mukaaga asatu mu gumu tusuubira okuba nti ebintu ebyo naddala ebikwata ku muntu wa bulijjo ajja okutandikirako okwaddressinga. Ku lwa CBS FM radio y'obujajja nze Ssozzo Kimpirwazi. Wano musaza lya bene erye Kkooki. Bwe tuddako ebuwekula wakati mu kuzo olunaku lwa NRM emubende batongoza amazzi amayonjo abatuuze bageyambisa okulwanyisa endwadde eziva ku buligo. Ssebufumana ba Kintu katuwagava ebuwekula. Enteekateeka y'okutuusa amazzi amayonjo ku bannamubende etongozeddwa ng'ebimu ku bikujjuko ebyokujjukira emyaka 37 egy'ekibiina ky'NRM gye kimaze mu buyinza. Omubaka omukyalo wa disitulikiti eno ye Mubende Hope Grand yanakazibwe. Enteekateeka eno agitongolezza mu ggombolola ye Lubimbiri ne Kibalinga mu disitulikiti eno ye Mubende era ng'eno esuubirwa okuyamba abatuuze abasukka 13,000 abagenda okufuna amazzi amayonjo. Ono ategeezezza nti enteekateeka eno yakuyamba bannamubende okukwatibwa endwadde ze baadde batawanyizibwa eziva kukozesa amazzi amakyafu era nga bano baadde babonaabona buli musana lwe gwaka. Mu kitundu kino ono asabye bannamubende okukwatagana wamu n'abagenda okutuusa amazzi gano amayonjo gye bali nti kubanga bagenda ttandika n'enzizi 25 naye nga zonna wamu omwaka egunaggweerako bagenda kufuna enzizi eziwerera ddala 45 ez'omulembe ddala. Naye nga bajja kugenda batambula mu bitundu eby'enjawulo wandibadde gwatandika dda naye ebola kosaamu abasalo ne batandikire kakomo naye kati twebaza Katonda nti bwe tuwonye ebola nabo bazeera nga bwe batusuubiza ng'egenda kutandikira mu Kibalinga ne Lubimbi nga bakola omulimu guno. Tubasaba okubawa embeera egenda okubasobozesa okukola omulimu gwabwe. Sebuufu baana ba Kintu Kironde CBS FM Mubende. Bwe tuddako emawoko teyaliko omubaka wa paalamenti omukyalo wa disitulikiti y'MPG Sara Nakawunde Temulanda si musanyufu olwa gavumenti obutalaga nsimbi za kasiima akabakadde mu mbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogujja. Patrick Serugo yabirina. Sara Nakawunde nga mmemba mu mukago ogulondola enteekateeka ya gavumenti ey'okuyamba abakadde ogwa Social Assistance Grant agambye nti bwe yeetegereza ebiwandiiko by'embalirira y'eggwanga ey'omwaka gw'ebyensimbi 2023-2024 ebiwandiiko nti tebiriimu ssente zakuwa bakadde abawezezza emyaka 8 okujjako gavumenti yataddemu obuwumbi wa shilingi 2 zokka nti nga zaakusasula amabanja ag'abakadde abadde batafunanga kasimo kaabwe olw'ensonga ez'enjawulo. Sara Nakawunde asinzidde MPG mu kwogerako ne CBS n'agamba nti singa abakadde tebaweebwa kasimo kaabwe bangi bajja kufa nti olw'okuba akasente ako
akashinyise emitwalo ebiri n'ekitundu eza buli mwezi kabadde kayamba bangi okugulamu eddagala n'ebintu ebirala. N'agamba nti ayagala kimu minisitule y'ebyensimbi mu ggwanga eteeka omutemu ogwo mu mbalirira nti oba si ekyo omukago gwalimu ogulondola ssente z'abakadde gujja kusitula abakadde babatwale ku palamenti babanje ssente ezo. Lwaki omukadde asuubizibwa byoya byenswa ssente abadde azifuna azifunidde akaseera katono ate baziggyawo? Balowooza nti bajja kufuna mu PDM. PDM abakadde balinako just 10%, a very small percentage. Ate ezo eza PDM galawe okutegeeza nti abakadde nnyo abali mu myaka 9 plus tebayinza nazifunako kubanga bwe ziba zigenze mu bantu abantu baba tebakyali productive baba bakadde akasente kali ke babadde bafuna kabadde kabayambira ddala. Bwe tuddako e Buddu, abakulembeze b'ekina ky'NRM mu disitulikiti y'e Kalungu bo basanyufu nti myaka 37 NRM gye yakamala mu buyinza waliwo ebituukiddwako ewaabwe. Omusasi waffe Musafaru Nsubuga yalina ebisingawo. Ajitwaha Kiganda Sonko ononga ye ssentebe wa NRM wa district ye Kalungu agambye nti emyaka ginasa tumo musanvu government ya NRM ekyusize embeera z'abannakalungu naddala abalimi. Agambye nti ekirime ky'emmwanyi kisoso waziddwa nnyo mu kitundu kino ekye Kalungu era nti bannakalungu bangi bagaggawadde nga bayita mu mmwanyi government zezzeebawa. Ebyobulimi Kalungu byeyongeddeko nnyo kubanga nga bumanyi disitulikiti ye Kalungu disitulikiti yaffe ya bulimi bulungi. Ekyeyolesa obulungi nti waliwo enkulaakulana nnene ku bulimi bwe kibala ky'emmwanyi, ekirime ky'emmwanyi kikyuse nnyo. Gamba nti kati essira nga bo abakulembeze ba NRM mu disitulikiti ye Kalungu balitadde ku kumalawo entalo n'endooliito mu kibiina kino omwaka gwa 2026 gugenda okutuuka nga NRM mu disitulikiti ye Kalungu etojjera bulungi. Bo bassentebe b'eggombolola mu kitundu kino eky'e Kalungu nga bakulembeddwamu David Sega wa Balemeezi ssentebe w'e Lwabenge bagamba nti gavumenti ya NRM ebabangudde ne bafuna obukugu obw'enjawulo. Kyokka ssente bono David Segawa agamba nti bwe kituuka ku ssente ezikola emirimu mu bitundu byabwe eyo naddala mu kulima enguudo gavumenti ebawa obusente butono nnyo ekitabasobozesa kuweereza bulungi abatuuze baabwe. Emyaka gino egyeyongera mu maaso emabega babaddeko kalekale nga ssente musobola okufuna ssente ezirimu enguudo ne babawa emiliyoni 325 naye ka tufuna miliyoni 10 tesobola na kulima kilomita ziwera 3 n'olwekyo ssente zikendedde nnyo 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 okuva sina bitundu 5 ku 10 katufuna ebitundu nga amyeye okugira nga waliwo embeera ekyuse. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffaru e Kalungu mu Buddu. Amalala okuva emawogola abakulembeze ba disitulikiti y'e Ssembabule n'okutuusa kakano bakyasobeddwa olw'okukolera abantu bakyasobeddwa nga beebuuza eky'okukolera abantu abaakubiddwa omuzira n'ekibuyaga mu ggombolola esatu. Omusasi waffe Jimmy Ssekabiito y'abirina. Namutikwa w'enkuba eno eyatonnye nga gye bagoba mu ggulu ku lwokubiri akawungeezi ng'erimu omuzira n'ekibuyaga ow'amaanyi yakuba abantu ku byalo ebiwera ddala okuva mu magombola Mabindo, Matete, Lulo n'Emitete. Ebintu byabwe bingi naddala amayumba gaasigala ku ttaka, ebitooke mu nsuku zonna yabimenyaamenya, ennimiro za muwogo, emmwanyi, ennyaanya ssaako emiti tewali kye baasigaza. Abamu ku bantu mu magombola gano baatandikirawo okuyagga nga banoonya ekyokulya awamu ne bayinza okwegeka oluba. N'olunaku lwajjo omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Ssembabule Omusumba Mmere Beegumisa yalagidde abalimisa n'abakugu mu magombolola ago ne disitulikiti okukola alipoota ey'amangu asobole okugitwala mu bekikwatako abantu bano okulaba nga basobola okufuna obuyambi. Olw'embeera eri mu bitundu ebyakoseddwa ssentebe wa disitulikiti eno Patrick Nkalubo agambye nti ebayinze nga disitulikiti erono awaliriziddwa okuyita abekikwatako mu gavumenti eya wakati ne ofisi ya saba minister batambule bonna n'oluvannyuma bakole alipoota eyawamu. Ntu ne bayisibwa obubi nnyo, ebirime byonna ne bifa, era Ssembabule weeri eri bubi nnyo. Era tukubira omulanga central government esitukirimu mangu basindika abakulu okuva mu central government bajje balabe ekikanga bwe kyagudde mu kitundu muno kubanga ffe nga district tuyinza obutakisobola. Emmwanyi z'abantu zonna zaafudde, emmere y'abantu yonna yafudde, ebisolo by'abantu
muzira ne wenjogerera kati muzira kyali wansi akulukuta so n'olwekyo abantu b'ebitundu ebyo basasira nnyo olw'ekizibu ekyo kyaguddewo naye gye tuli tulwana butaweera okulaba nga tukwatagana n'ababaka baffe tetutudde tuli wamu n'abo abafunye ekizibu ekyo. Nze Gimeseka Bito ku lwa CBS wano Esembabule. Omukulu w'ekika ky'engeye jjajja omutaka Kasujja Shiba Kakande Kibirige abuulidde bazzukulu be mu ssaza Buddu bafeeyo nnyo ku nsonga z'ebika kuba ebyo y'entabiro y'obumu n'enkulaakulana. Mubaraka Ssebufu Junior y'abirina. Jjajjaffe omutaka Kasujja asinzidde magando mu kibinge Bukomansimbi. Bazzukulu be mu ssiga lya Muwuluzi emisasa Buddu bwe bakuŋŋaanidde mu maka ga Ssaalongola Sitobakaluba okwongera okwekuba mu ttooki n'okutema empenda ezikulaakulanya ekika kyabwe. Omutaka Kasujja agambye nti ebika birina bingi bye bifaanaganya n'eddiini nga kale bwe kibeera ng'abantu ababeera mu bika era be bamu be basangibwa ne mu ddiini kyandibadde kirungi abantu abo ne bakoppagana ebirungi buli omu n'abitwala. Eyo gyasisinkanira ne banne. Songa yatulese olwaleero kwe kubannyonnyola ensonga ddala ezikwata ku kika kyaffe n'enteekateeka ze tulina okulaba nti tutwala ekika kyaffe maaso. Kusobola kuba yonna bika y'entabiro ya Buganda era mu bika omulira ddala abantu be tuweerezebwa Ssaabasajja Kabaka ddala Baganda era ng'ennambika y'Obuganda bw'eri nti omukulu w'ekika yatuusa bazzukulu be ba Ssaabasajja Kabaka. Bwe kityo ne tukuutira bazzukulu baffe nti bave mu bino ebijja byogerwa byogerwa ku mikutu egy'enjawulo eno nga biseketeza Bwakabaka oba nga busegeteza ekika nti ffe aboyogereze tebajja kutusuuza kayanzi kaffe tujja kusigala n'enteekateeka yaffe etunaba tuteeseteese okutambula nga tugenda mu maaso ng'abasiraamu bwe balamaga e Makka n'abayitali ne bagendako e Roma bwe tutyo naffe tulina enteekateeka eyokulaba nti tugenda kuzza bazzukulu baffe butaka. Omumyuka wa Pookino mwalimu Kato Abdallah ng'era ye mubaka wa Kasujja mu Buddu yasabye bazzukulu banne okukuumagana era bakuume obumu basobole okutondawo pulojekiti ez'enkulaakulana. Omutaka Kasujja awerekeddwako katikkiro w'ekika ky'engeye Lubuga we kosa abazzukulu okuva mu masiga amalala ku lwa CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa. Mubaraka Ssebufu Junior ndi Bukomansimbi. Bannaffe n'ekyo ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda mweyongere okuwuliriza.